Nambi. Naba. Chichato. What do you say? Njagala onyambe. Tufune obutwa obutattirawo. Kikinga weekanze. Ogambe tuli safe. Kale tofa ngena maaso. Olaba njagala tufune obutwa. Obutwa buli tabuttirawo. Kubanga singa oba bumutiddewo tuba tusse bingi. Njagala tufune obutwa nga bugenda mpola bumulya mpola. Ekisookera ddala akawunti tuli kaaba. Yantekako nga next of kin. Tasobola kujjayo ssente nga gototaddeeko mukono. Kati kyenjagala njagala nsooke mmala okumuwumba bulungi buli kimu akinkwase mu ttano west. Agenda okusonjoka nga bikimu kye. Nyamba bidi nyamba. Tofaayo. Ate nkyagala mu bwangu. Tofaayo bindekere. Bidi nkyagala mu bwangu ekisookera ddala njagala alina ddiiru nti ayagala ssente zino aziteeke ku akawunti y'abawala baffe. Saagala zigende ku akawunti y'abawala baffe. Tofaayo. Wiiki ng'emu. Kakati emakye tugenda okukola. Nkwase miliyoni ezi 2. Ebisigadde byonna bindekere ngenda kubitambuza nga wabyagala. Bidi onoobikola. Jangu egundi. Yo. Tulira kwa. Tofaayo. Bino nga bina kunyonyodde gwe bamukunyu. Omukyalo omulaba. Yes, demu yange. Okay. Kati gwe nkuwasa ssente ebisigadde bino kolera ki obindekere. Bidi tompita. Sisobola. Nyamba. Ate kikole mu bwangu. Sawa yonna ssente aziteeka ku akawunti y'abaana. Nze sirina buzibu. Gwe kasita nkukwasa ssente kikole mu bwangu tulabe nga tukimanyiza. Bidi. Sabo sikumanya omanyi ono. Ono nathani talina tabu yonna. Nkuwa ssente Bidi mpa gwe. Nze omulimu ogukole. Tonneesiga. Olina kyontyamu kyonna. Kitegeeza zotoddeko zezo ziba zimala bulungi. Zijja kumala ziwera. Tofaayo. Bidi twapaka mu ddiiru eno nkwegayiridde gikole bulungi. Kikiwedde. Naye omanyi kyo tuba tukola. Kati nze kekukwasiza ssente. Kati kaŋŋende mbeere ku dadi mubeereko kubanga simanyi programu ze kati. Ate kati njagala ntegeere buli step gyaddako mbeere nga njitegeera. Kitegeeza nti ava wanadda eno. Bidi. Tolwa ogenda. Bambi. Tofaayo tolwa ogenda. Nathan, mukyalo yabadde tudda omumanyi. Baawo omumanyi. Kati njagala onzitire bbaawe mu ngeri ya mpolampola. Si yakupapa. Saagala otuuke omutugirewo oba omuttirewo. Okufaako njala kuba kufaako bakukuluddewo waakiri kuweze wiiki ng'afa mpolampola. Kati njagala kumanya ogenda kukolera ssente mmeka? Boss. Gwobadde ogaba mmeka? Ssente zingaba nnyingi nnyo weeziri. Ngenda okuwa emitwalo 10. Kale 2. Tetujja kulwawo kankutulira mu ddiiro. Ngenda okuwa emitwalo 5. Kuyagala mmeka? Nyongeddeko kale 7. Tuve mu ddiiro. Chukile sente ntufu zoyagala nzimanyi. Kuba sente weeziri wano. Nkuwadde 8.
9 kale kakadde diru okutuke onogikola diru kale okwekyo kyokunywa kyayi waali kipusinka okubina webiri noteyagala nayenze diru maze gikutula Leo butusi ziriwa mayimo mwesiimye mwetuulira waka buli kimu kibasanga awo mmere n'olyanga asiibula ensi nefe abalina ebyokukola ebituusa ku pressure obudde tuba na butono tubala ebitukwasaganya bingi yanguwa Eri kati ogezi tonywedde ku caayi. Ebya caayi naawe kukusinga caayi ateekeddwa okubeerawo ku dining nga oli bw'ajja caayi abeerawo emigaati buli kyakulya ne kibeeraawo ne yeeroboza ngenda kulya ki ngenda kunywa ki n'emigaati mugikuumira eri oba nagyo mugisabusa mu fridge kuba gyali badde girina kubeera wano nga buli muntu yenna azza awaka caayi amusangawo bano babidi olowooza kitaawo nsonga kyesinga omuleeta ennyo wano byakulya kubeera nti bibawo ebiri era amaka g'abagagga bonna abantu boolaba ababeerawo ennyo okubeerawo nti bajja buli kadde tekuba nnyo mukwano nti guba mungi nti mukwano gw'oli olusiba byakulya kati gwe badamanyi taata wajja wano lwaki era emirundi egimu okulya kumutwala nnyo omwoyo naye kati ng'obeera awo n'ogaa nti bijja kubeera eri nga ddadi bw'aba abyetaaga alina kusaba bisabe ekyo kyemanyiize Kale dadi ekyo nkiyiza. kale kiki situtte kiki birabitu tajiwenda tonagenda anedda mukwano naye era nkekadde mbadde ngenda kiki ngoyemu buuti ogenda mu faamu oba ogenda ku bino ebya banka ebya ssente zaffe nga byalina diya saakubuulidde bankyerabidde ntya ngenza okukeera ku makya nga ka message nkalaba ku ssimu nti banteereddeyo ssente ku akawunti nayira bazaddeyo bannange katonda nga mulungi abaana baffe nga nabo bagenda kweyagala kubafuniko ku ssente ddati mukama yeebali mukama bulungi amiina katonda wattu kakati njagala genda ne munywanyi wange ono bidi ngende naye ambaliremu manyise baategeera alinamu ku magezi ategeerera ebimu ndabe sengenge obungi bwe twetaaga ambuulire ente mmeka eziyinza okujja mu faamu so neetaaga amagezi ge kati mugenda naye ddadi njagala mukubira kale ddadi tuuka bulungi kale tugende kutandikawo kwerekera ekyamazima twandigenze ffenna nkirowoozezzamu kubanga nga mukyala wange oteekeddwa okumanya ebintu embeera gye bitambula mu buli kimu kubanga nze gwe kituufu neddadi nze ali mu nayiti siikulwise siina kyenneekoledde ate maze okwambala anyway okusinziira akadde nga bwe kali mukwano kansooke ngende naaba nkutegeeza ebinaaba bifu kale bidi omugamba mukuutire buli kintu abe nga akitegeera bulungi tetalina tabu kale mukwano kale ddadi osiibe bulungi kale mukwano
tokwata simu. Alo? Uya ja. Ajja kati mugenda mwenna kufaamu. Kye nkugamba kyekyo mpulira. Kugambi mugenda mwenna kufaamu. Buli kimu kyonna kiri redde nze nkugambe buli kimu kyonna kiri redde. Togeza n'osuula step. Togeza bidi n'osuula step. Togayala. Ebisigadde byonna bindekere. Ngeno mulimu ngenda kumaliriza bulungi nga bw'ogwagala. Kigenda kuggwa. Bidi twanzita. Nedi tutayiika. Tayiika. Iye. Okay. Otegedde. Otegedde. Okay, kale. Gwe tofaayo. Ha. Unakuba nzijako. Unakuba. Kale bye. Oh. Mukama wange mbadde ndi mu kutegeka nga njagala kujja eyo mukama wange nga bwe wagambye. Mukama wange sewo. Kakati mukama wange mpozi obuzibu obuliwo nfiiriddwa mu kyalo. Okumanya nti ente zigenda mu bwezi ki kituufu. Kakati ekizibu ekiriwo omuntu afudde nze nyina obuvunaanyizibwa bwonna buyimiridde ku nze. Nze nkola ebyokutegeka buli kimu kyonna buli kyonna kiri kitambulira ku nze. Kakati bwe sibeerawo twali kigenda kutambula. Kati awo nange ndabika awo omutima guŋŋamba bwe yitaba nsonga nnyo nkulu ndowooza mbisazeemu obutabeerawo. Mukama wange tokola ensobi genda olabeyo nze nja kujja oluvannyuma. Tokola nsobi eyo butagendayo obudde obwo bwononedde bwerere. Kati kangende ndabe bene nakubuulira tunaddayo oluvannyuma. Kati benva mu kuziika tujja kukomawo tulabe ekiddako. Mukama wange bali nnyo balire ddala. Mutambule bulungi. Kale naye tuukayo olambule bulungi. Kale. Sawa. Mulengedde tuvudde eri waggulu byonna nga bemulengeddeyo kati sala genda wano okkirira wansi bokka wansi eno kitoogo kati bw'okwata wano eno olusozi luli mu lulengera bulungi nnyo okuli akanaala kati wano wonna wawe efaamu eno eriko amakumi ameka 3 naye mulina okumekinga sure okulaba nga tabayitako. Bino ebigambo bikulu nnyo njagala mubiwulirize. Temugezaako ne okuba mu feesi ye ntiddamu temugezaako ne okuba mu feesi. Lwaki? Twagala alwewo okufa bingi nnyo bye twagala akole twagala afiirewo tene bakufa era okusoka okwogera ebintu mukubeno muba mumenya amagulu bamukole ne fesite mugikonako mukitegere bulungi. Kati nze nkoze ekiŋŋenze saagala kolesi saagala nsinga ne saagala temudde nziramu temugezake mukola ki ndowooza onadde wali eri n'onadde wano eno nze totuwulira kyakukola naawe tukuba namanyi ekyokukola wali kyekoledde tukola tukimanyi tugenda kuba tukikola bulungi naye temukuba muki mukikwesi tukitegedde kati nga kyoba okola tuvire omanyi kyogere njagala ofune kava funa kava wolabira nti tebakulaba bwe kama kaze wonna tukalabirako tuveyo mu slow motion tukatuge funa kava awo.
Halo. Bidio liwa, oliwa. Jangu sebo tujje wano jangu ne sente zaffe otujjemu kuba omulimu tumaze gukola tugumaze bulungi oba dogwagala kati jangu otujje wano sebo omulimu guwedde bwekyoba okola jangu mu bwangu otujje wano jangu ne kashi waffe otujjemu tetwagala bangi